أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد ابن عبد الله، أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فتقوا الله حق التقوى، واعلم أن الله عز وجل أمرنا بتقواه. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أخيرا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، واتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن، فإن أصدق الهدي كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Matenda amalungi ennyo era amajjuvu ennyo agataliimu bubi kabubeera obukendeevu bwonna ebbanga lyonna ebiseera byonna ga Allah subhanahu wataala. Oyo Allah tabaraka wataala akeesa era azibye obudde nga teri ayinza kubuzibya yadde okubukeesa atali Allah subhanahu wataala. Waliwo ensonga lwaki Allah subhanahu wataala yatutonda, era ng'ensonga eyo yesinga okuba nga nkulu, nga n'ensonga eyo si ndala abange yeyokusinza Allah subhanahu wataala. Allah kitugamba: wama khalaktu ljinna wal insa illa liyabudun. Allah atugamba teyatonda majinni kagabeere abantu okujjako ensonga enkulu lwaki Allah yatonda ebitonde ebyo bibiri, nsonga yakubeera nga tumusinza. Nabwekityo tufeeyo okubeera mu abo abasinza Allah subhanahu wataala mu butuufu bw'okubeera nga tumusinza. Tusinze Allah subhanahu wataala paka bwe tunaabeera nga tumusinkana, nga n'okusinza Allah subhanahu wataala kwasiima kuffe, era Allah kwatulagira kwe kw'okumusinza nga tetulina kintu kyonna kyetumugattako, kubanga mu mazambi agasinga okuba nga manene era nga kikulu ekijja omuntu mubusiraamu kyekyokubeera ng'omuntu yeeraguza oba asamira oba asinza ebirala ebitali Allah subhanahu wataala. Bwekityo weefeeko weewaneko obeeremu abo ddala abakola obusiraamu obutuufu abaawula Allah subhanahu wataala obwennyini bw'okubeera nga omwawula. Ensonga eyokubiri, sirema kubeera nga nnyongera okweraamira wamu nammwe okubajjukiza era n'okubalaamira okutya Allah subhanahu wataala mu bwennyini bw'okubeera nga tumutya, kutya Allah subhanahu wataala mu bigambo bye twogera wamu ne mu bikolwa bye tukola. Wetujja okusinkana Allah subhanahu wataala nga mwana wattu wa kutusiima, era nga tugenda kuwona ebibonerezo bye tubeeremu abo abayingira omuliro. Omuntu yenna bw'atatya Allah subhanahu wataala ojja kumusanga nga bw'aba ayogera ayogera buli kyayagadde, kubanga taliimu kutya Allah. Olw'okuba talina kutya Allah amukkola, olw'okuba talina emu kutya Allah subhanahu wataala awaayiriza, akonjera, ageya, atambuza olugambo n'ebirala. Era bw'aba tali mu kutya Allah subhanahu wataala ajja kukola buli kikolwa kyonna ekimusaze mu maaso, buli kyawulira nti omutima gwe gukyagala. Saalimu okutya Allah subhanahu wataala yeegendereza naga nti aa, kino sijja kukyogera, kino sijja kukikola, Allah wange yakigaana. So tufeeyo okubeera mu abo abatya Allah subhanahu wataala mu bigambo byaffe ne mu bikolwa byaffe.
era nsaba Allah subhanahu wa ta'ala asebyengera bino okusaasira kwe ku mbaka Muhammad alayhi salatu wassalam. Darusu yaffe mu ddakiika ze tulina bye tujja twejjukanyizaako awamu nga sinnaba kubituukako, njagala okubakubiriza olwaleero wadde lwa Jjuma buli omu gy'osaalidde omanyi omulamwa oboolyawo gwe bakujjukizza. Naye nze we mbadde twejjukanyizza ku kiyitibwa ahamiyatu ssala, ahamiyatu salatu ljamaa wa fadluha, obukulu bwa ssala eya jjama, okusaalira awamu wamu mwana wattu n'emigaso n'obulungi obugirimu. Njagala okubakubiriza nga nange seerese eyo, naddala abasajja essala yeeteekeddwa kuba mu masjidi okuviira ddala ku salaatu subuhi paka ku salaatu lishai, ebeera ensonga okuggyako ng'oli mulwadde oba n'ensonga nga ddala nkulu teyeebeereka. Wabula si kwagala kwa mutima gwaffe, si lwakuba nti waliwo ebisanyusa emitima gyaffe okakkananga esswala eno tugirese, era n'omulimu tegulimu ogwo kukulemesa kusaala sola mu jjamaa. Omulimu gw'okola teguteekeddwa kuba mwana wattu mwebyo ebikulemesa okusaala essala mu jjamaa. Abantu bangi obasanga alemera ku mulimu naye nga baaziina. Alayhi salatu wassalam, jaahu rajulu a'ama, yajjirwa omusajja nga mwana wattu muzibe. Omusajja oyo n'amuwa ensonga ye n'amugamba nti, ya rasulallah, owange mbaka wa Allah, laisa li qa'idun yaquduni, sirinayo mwana wattu ayinza kunnyambako kunkwata ku mukono oba kubeera nga annyambako antwale ku masjidi. Omusajja owulira muzibe, asaba omubaka Muhammad alayhi salatu wassalam ayurakhisahu, abeere ng'amuwa olukusa, abeere ng'amukkiriza essola ze azisaalira ewaka. Omusajja alayhi salatu wassalam ensonga yagitumulamu n'amukkiriza ku ntandikwa y'ensonga. Nange nyinza okuba nga nandimukkiriza, naawe bwote wandimugambe tewali muzibu, oli musajja muzibe. Naye oluvannyuma lw'okuba omusajja yali amulesa agenda, oluvannyuma n'amuyita namugamba nti asooka okomewo, n'amubuuza ekibuuzo n'amugamba nti hal tasma'u nida, olimu abo abawulira omwazinyi ng'ayaziina? Omusajja n'amugamba nti na'am. Kyava amugamba alayhi salatu wassalam n'amugamba nti faajibu, bw'oba ng'owulira omwazinyi mwanukule. Nange kye kibuuzo kye mbagamba, abange w'okolera oba we tuwanga tetuwuliranga baaziina, bwe tubanga tuwulidde okwaziina tuteekeddwa okwanukula omwaziinyi ono nga tujja ewali essola tubeere nga tukola ki? Nga tugisaala. Abaddu abaatukulembera mu bintu bye baawanga ekitiibwa mwana wattu yessala, nga bw'awulira okwaziina ne bw'aba alina ebibadde bimufudde bize, mwana wattu afaayo n'abeera ng'abiteeka ebbali, n'abeera ng'abiwummuza, anaabiddira baada ssala, oluvannyuma lw'essala. Naye ate ffe olwaleero tukola kyennyume kyabwe, tukola mwana wattu opoziiti we, ne tugamba nti nja kusaala edda, obudde bukyali. Oli atuula ku mbaga ne baaziina, wallahi nga taseeseetuka. Bwanaatula mu kibanda ky'omupiira n'awulira essola nga bajaziina, hayya ala ssola, hayya ala lfala, bannange mujjeeyo essola, bannange mujjeeyo okwesiima. Omuddu oyo nga mwana wattu takyuka, omuddu omala n'asigala mu mboozi, banyumya mwana wattu eby'edduniya, banyumya eby'obufuzi, naye omuddu n'asigala waali nga takyuse, nga mwana wattu tavuddeewo. Ibadallah, abaddu ba Allah abalungi, baganda bange, ssola alayhi salatu wassalam yatugamba nti ayagamba nti salatu ljamaa, essala omuntu gy'asaalidde mu kibinja, essala gy'osaalidde wala al imam, emabega wa imamu, yagamba nti afdalu, bannange essala eyo yeesinga, essala eyo yeyenkizo, essala eyo yeyebbeeyi. N'agamba nti min salati lfaddi, okusinga ku ssala omuntu gy'asadde yekka egisinga bisabuini wa ishirina daraja, amadaala 27. Idha tunuulira obulungi obwo, lwaki tobululunkanira? Lwaki tofaayo kugwo? So baganda bange, njagadde kuba sijja kugufuula mulamwa, si gwe mulamwa gwaffe. Bwe nnaagufuula omulamwa, tuyiriza mwana wattu obutavaayo, so nga tulina mulamwa gwaffe gwe tujja kusomako mpola. Njagadde okubaako obugambo obutonotono bwe njogera ku kigambo ky'essala, naddala okukeerako gy'eri. Omuntu okeereko osaale ku sunna, omuntu okeereko osome ku Qur'an, omuntu oggyeko nga bukyali. Naye eva n'obeeramu abo abajja ekikeere, eva eswala eyo ya kikeere, eva magalibi ogisaalemu ataano, isaayi ya kisaawa nnya, eva eswala ezo zikeerewa n'otuuka ng'obulungi obwo bukuyiseeko. So baddu ba Allah abalungi,
الصلاة الصلاة كجتوالي نجبه وقولون كانوا جسالي رمبي سيرام يازو جيتي مكوبي بي عليه الصلاة والسلام ومكوى الصحابة وامبوزة نامو قاما انتي أي العمل أفضل مريمو تشوكو سيغو كبانا قبي نامو قاما انتي الصلاة في وقتها يامو قاما انتي كويكو سار الصلاة نجسواليو جسالي رمو تسيرا تايو حتو ربا أبامو كوالي مرماتو قاما ومتنبو رولي مجام نجمتو كجمولي روسي تاكسي زاروكاري mubasi nenga waluenda la josu ulo kufuna muina jemole kera na wajivamu chinja kwa mwilo kufune ndara baga majivemu kubwena transport ya na kutusa kujosa alesala kubange chigere wa choku wati Allah kuwade kusente Allah umaka Muhammad alayhi salatu wa salam ya tugama ati Allah yasa sente liyukimu sala insonge kukumiliza usala kwa ine mituwale itano ama dosa sila wa silamu badeli mcharo alave sora makalibye tuse na nino kulinya alinya agenda tuwa kucharo ngesore batimazi chicho badogo ba kuwati soso mungi muno wesora nosoko ujao notangulanga jamoma so jifuna ngempele ozifunye wakusa katinene njejeleka waliyo musikiti soko malilize sora mwana watu uliokota mwle mungi ngesore no jimaliliza banda ngesore tujiwe chitiwa ngesore tujituwa lenga chabe toba uwe nsonge kukula tuwe kumulembe sebeo aye kutikamu chesora sura tuwa maria Allah subhanahu wa ta'ala yatugama ati fakhalafa min ba'dihi mukhalifu adwa'u sala Allah yatugama ati wali ya abantu abagendo kujoru vanyuma luwama abantu kulembele abari wo abawa ange sala mwana watu wabude abajitwara ange chikuru abakera anga jeri nga mwana watu wafayo jeri Allah gati wali wama gendo kujia nimu bagendo kora Allah yagama ati adwa'u sala bagenda kuwa bagayafu nyo bagenda kulaga jalila nye swala echokubili nagama ti wataba ushahawati wage nakukomele robu waga zibwe miti majabwe eviva sabi sabde wabi wabude kumacha mbelonga ulemua wela agenda jakulela umulama kuata kasa waduka misinde baka mabange wangamba kumina bilize njini nga atuse kumimu sawe mwena kusa nganga atuse no umulama anga aweja weja no umulama anga kuka arusa wate mutekisa laba jamu wabakute hapa mutekisa alinye koda aso wakutuka ango wabude kuchari mtu nakumo wabude mwomulim na kusura kwe kuma kubude kwa swara maganda wangi swara swara kwe mulimu gogo gendo kusigaza awa umayu hasab umumu kukendo kusoko kuwa hivu wako swara okubela hati wafayo kuhiyo noji tuwala nge chukuru omanigwete otatunda mbude kwa swara tatunda mbude kwa swara hawa tumwe wali makastoma wagaba ye Allah Allah chiyatugamba chigamba che swara na agama ati wa'muru ahlaka bis-sala Allah gati kubiriza lakini abantu okusala na tugamba ati wastabiru alaiha ekyo okusala sola tukole ko sabu chigumikirize ko belango chinwelela ko bantu bakire basale na busala Allah yagamba ati la nas'aluka rizqa takusaba riziki takusaba omugabire simwe tabu akugabirizibo chabata tugamba na gamati na nuna kuzukuka Allah gati nze abagabirira nze mbagabirira omugabirizi ye Allah kwebiriza usala waliwedo kali nchibuga ntero diogera ko gali ngabi genda kala waliwedo labalita ekiriza mikibuku sente yali angeze yo kasoge na fi wakti sura kasaya ke sala te batunda era babaone kate ni bajisikane ko mawo ngakuika kapande time fu sala obata fu prayer kade kaswala Ero tu kakubanga wakula webi Tumuni muna alutari wa sida Neba nungo mutele watu ulao ni baba liinda Ani ya watu uzawe Allah Ye Allah Mutunale mena mukaduka kumusanga Ngataina mkasuma basatu bafunye Unati ya gani hati wena bao Uli nale mena kuboda ye Nale mena mutaksi Nale mena wani Neba watu watu umukuka Hava vewa la wani takusala Yale mendeyo Baganda ba isola Isola Kutika yari ila Jituwa lenga ya bei Jisoso waze Jikule mbeze cheti singa kwa kuwanga cha bei jala hadithi ya tujimareyo ibe swala tubirikao tubikomi yao na ye mbasa wa usabi kulembeze swala omuli mungu nukirizi mwokole na ye tekuteke dwa kufuka nsonge kulemeza swala kubange swala ya wateka swala ya wateka echo wateka tuchikulembeza tuchisoso waza kweche chikirizi kwa mwana watu njetuli hadithi ya tuze tuamri yako Nabi sallallahu alayhi wa sallam صحابة يتبوا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما
yatugamba nti kuntu maa rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yagamba nti lumuyali yombaka Muhammad alaihi salatu wassalam, faja'ahu rajulun min al ansar najiru wa musajja ngavamu wa ansar ba ansar bebali abe madina abata sombaka Muhammad alaihi salatu wassalam abamu mudamya ngamazoku wanga Allah mukiriza seguke elanga nabe makawari wa muhiganya banonya kubanga mwana watu wa mtugumbula Allah na mukirizo kubanga senguka abe madina ni wamuaniliza bebaita wa ansar Allah subhana wa tasawa belenga abasima kachomu kuwo kajajari alaihi salatu wassalam na mugamba ati ya Rasulallah uwanga mbaka wa Allah na mugamba ati chibuzo changa ya mutolera salam wa mroku mutolera salam na mugamba ati ayyul mu'minina afdal ya mugamba ati mukiriza chi asinga abakiriza bonna mukiriza chi asinga abakiriza bonna zikira ngeri yali twagamba ni wewe wa ansa chi waliwo wanje asinga mpisa barakallahu fika na asinga mpisa ya mugama chomukiriza asinga abakiriza bonna ya mugama ti aksanuhum khulqan ya gama ti yoyo abasinga mpisa kigambo kyempisa ekyo mwana watu twakiraba ne tuchetukani ako ne tuchekubiriza mpisa kwebe twalabako twagama ti mpisa emu ku nsonga egendo okusinga okuvirako abantu abangi okuyingira ejjana ya Allah subhanahu wa ta'ala kabo chajja mwana watu ngombaka Muhammad alayhi salatu wassalamu abuzikwa bamugamba nti wangombaka wa Allah nsonga ki egendo okuvirako abantu abangi okubeera nga bayingira jjana faqala alayhi salatu wassalam nagamba ngombaka Muhammad alayhi salatu wassalam nagamba nti taqwa Allah kutya Allah huwa husnul khulqi nokubeera abantu abempisa ekigendo okusinga okuvirako abantu abangi Allah bawejjana kwe kubanga bali bamutya kwe kubanga mwana watu bali na empisa twala bantu omuto wangala weka olika abantu bo wangala nabo omuzadde bo teka gwo kubewa empisa jebali basaze banno ino kubo empisa kumulimu jokolero ino kubo empisa dale empisa zo zifanagana zitya songo mbaka wa fe Muhammad alayhi salatu wassalam kana ahsana an-nas khulqa ye yali omuntu asinga abantu bonna empisa Allah subhanahu wa ta'ala natuko kuzikona musitampu namugamba nti wa innaka la'ala khulqin adhim waline mpisa nga zitenderezebwa alayhi salatu wassalam yali wampisa kati omusilamu abaye mumisa awangalira kumulembe guno nge mpisa zensi wufu nga mwana watu bamwekokola nga eneisaye si nungi songa gwogoberera alayhi salatu wassalam ye yali atusinge mpisa so tusijjati wako twakiraba omulundi ogwayita ne tubeera nga twakimalayo then omusajja oyo n'addamu n'amubuuza ekibuuzo ekyokubi namugamba nti ya Rasulallah mbaka wa Allah namugamba nti ayyul mu'minina akiyasu ayyo al mu'minina akiyasu yamugamba nti ate mukiriza ki asinga abakiriza bonna obugezi mukiriza ki asinga abakiriza bonna mwana watu obugezi bakiriza mwebali nanga basajja bagezi osanga yo musilamu nga profesa osanga yo musilamu oba osanga yo mwana watu nga balina ebyenjawulo bebakugukamu byebakola nga basajja bagezi mu bintu byabwe bakola naye alayhi salatu wassalamu omuntu amubuuza nti mukiriza ki asinga obugezi asinga kyabagamba alayhi salatu wassalamu nagamba nti aktharuhum lil موت ذكرى اكثرهم للموت ذكرى يا جنب عليه الصلاه والسلام وممكن اذا سينغا بغزي بنو بغزي يا بسينغا اوكجوكيرو اوكفا اسينغا اتسينغو بغزي يو يا تسينغا اوكجوكيرو اوكفا غا يتيريزه نيو اوكجوكيرو اوكفا عباد الله ابدوا الله ورونجي دارفتو يتيريزو اوكجوكيرو اوكفا gofana nota kukufa osanga abaddu matebagala na mwali wachogera nga seko checha muntamya bulikasaira wajja kufa kufa misomonde ja kufa na yenga alayhi salatu wassalam lumina ya tambula nasanga abaddu wa hum yadhhaquna gabali museke stagambika bali mukunyumirwa chaba bagamba alayhi salatu wassalam na bagamba nti akthiru abange muyitirize min zikri hadhi min ladhati okujukira omukaya webiwoma muyitirize
ze okujukira omukale w'emiwoma ala wa huwa al-maut kama wana watu kwekufa okufa baganda bange kugenda tutukako abo betulaba tusise bali balamunga fe kuno kwejukanya ne Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba nti aina matakum mutekwa okukimanya wonna wonna wa munabera yudrikumul maut tokugenda basangawo okufa kugenda basanga ama nagati walau kuntum fi burujin mushayyada ne munabera nga mwekwese mu mizimbo jiriko sengenge bazimbye chikomera ataddeko sengenge wa masanyalaze alesembwa Allah subhanahu wa ta'ala utagala kumanya bwaba asazeko kutwala malakul maut tezibirwa kubo mudde jo basi yabadde mu basi mwamulabyeko yabadde mu basi yali nkyavuga Allah subhanahu wa ta'ala aleta ajal atena atulaga nti mubonna babadde mu basi ngayagala mu driver mubonna nga ajali ya driver yokka yabadde tuuse Allahu akbar sajja najitwala najipakinga naba yatabadde bagote bannaba time yabwe tenatuuka gwe bibyo biwedde Nepola nubo chafu gawa chaina ya akadi. Naba fuga naba paki nga wabali. Naba atu siza buruji. Allah na mujurula. Itha ni ibada Allah. Amangu kufaa. Butuku ogela kote kuba baka na ya dobati isa. Wamula ganu mazima genyini. Ama tufu nti ogenda kufa. Kati alaihi salatu wa salamu. Atugamba dala hitibu wa mugezi. Aktharuhum lilmauti dhikra. Ya basinga ukujukiri ukufa. Wangami kusawi mna chikatamu. Fune adha, aniazili. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله نعم بارك الله فيكم وجزاكم الله كل الخير بتوكلنا ماسو نحديث يفي ترابي ومتو اونو مسجى من الانصار عفا مو انصار اتشبوزو تيابوزي تشوكو بلي نغا تشبوزو مكا محمد عليه الصلاة والسلام نغا مبوزي زانتي اي المؤمنين اكياسو مكيلزا جاسينغو بغز تشافامو غامانتي اكثرهم Yo ya wasinga lil mauti dhikra awasinga kuyitiriza okujukira okufa omulungi okwata kutatu kyogerako twalaba ebimu ku bigambo by'omukuwalimu nga tugamba nti yenna man okuriba omuntu yenna ayitiriza okubanga jukira okufa okulima bithalathati ashiya awebwe ebintu bisatu ekisooka taajiru tauba ayangu yako okwenenya kuba kimanyi nti agenda bwato ne yefaako n'ayangu y'okubanga yenenya kuba amazambi gano gakola akimanyi Allah subhanahu wataala ayinza omuvunaana jamuvunaana ku go bwato n'akola tauba n'asaba Allah abeerenga amusonyiwa tauba tajirwisa taga nja kwenenya nja kwenenya nedda ekyokwenenya ayitiriza okukyanguyira lwaki kuba amanyi nti agenda ajjukira okufa mu bulamu bwe tekuli wala ekyokubiri n'agamba nti era ekyakyaweebwa ayitiriza okujjukira okufa yagamba nti
والنشاط لعبادة نايتريزو قوانجو يوكولا عبادة عبادة زكولا موانجو كباتي ماني ليرو وعليه تتاري و وواقنا بصوص واحد جا غير ناقل هيد جا بكوا مصيبة سيبة قرآن يجوه دنادي سما إصلاة فالو كيونا لسالي لنبود كباتي ماني تاري و أينو مصيبة انتان ي نايابوا وقوانا موانا وقتو يتيكا تيكا اتوقف ساتو يقام انت وقناعة وقناعة القلب الله نامو نقبل انت ومتما قبل قصا قمت لنا كتنو كابافني توانك وانك سبحان الله أود تجيبكم يوكوير بيوكوفا وسانجر متما جاو تجري مكمت لنا تجيب قصنا كتنو كافني يارنا نيا يسانجا تارنا ومسانجا ممكن اتنونا تيري منانج هجا تغلا كمانيا ومسانجا تتنو تقوم talibuwe upoti kwa watu nebakaba yasenda bano yasenda bali chichi olwesongo mutima gwe mwana watu tekumatira eso anali tulisho kujukira okufa ekimu kubirungi byakona waqanaatul qalbi waqanaatul qalbi allah muwo mutima mwana watu ogwe kusa na katoloka bafunye alayhi salatu wassalam tiyakoba kumugamba echo nti omugezi iyo yaitirizo kujukira okufa wabula yamugamba wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dada namagamba nti noyo abasinga okubera nti yetekera tekera ebigendo okuddako oluvannyuma lw'okubanga Allah mujjudde vanyuma lw'okubanga Allah mukjurudde ddala abasinga obugezi yoyo afaayo ne yeteekateeka hadithi endala alaihi salatu wassalam yatugambiramu nti alkais ayitibwa omugezi mandaala nafsahu ye muntu atuuza omwoyo gwe ne yeebulirira n'ekyesinga okwagala yagamba nti wa amila lima bada almaut mwana wattu n'akolerera ekigendo okujja oluvannyuma lw'okufa oluvannyuma lw'okubanga afudde mwana wattu ne yeeteekateeka n'abeera nga yeesibirira entanda akimanyi agenda kuziikibwa idhan ibadallah tetujja kufa mwana wattu mu bulamu bwaffe Mutuwa mtugeze zino aya tuwazirabako Allah subhanahu wa ta'ala ngatugamba nti watazawadu amange mwesibiri de ntanda fa inna khaira zadi taqwa nane ntanda singo kubanga ya bei yeyokutya Allah subhanahu wa ta'ala Allah nagamba nti watakuni ya ulul albabe Allah ganti abange muntye abagezi bebatya Allah abagezi bebasibe ntanda kubakimanya inajaraga nga bolaba omuntu nga ddala mugezi wabagenda mu safari omusanga ateekawo n'akaseete kuba kyakoze kyekyobugezi gatuwa ebya safari si byange tomanya ne bwaba driva era aleka muko ez'okwekuumisa gati genda gasi wangu olugendo luwanvu so naawe kyolaga oteekeddwa okusiba mwala wattu entandayo okimanye nti olina gyolaga aye nagyo twalaba yeyo Allah subhanahu wa ta'ala mwatugambira nti ya ayyuhalladhina aman abange mwabakkiriza abange mwabasiraamu Allah atugamba nti ittaqullah mutye nnyo Allah subhanahu wa ta'ala mukole ebyo Allah byasiima mwewale Allah byatasiima n'agamba nti waltanduru nafsu ma qaddamat lighadi Allah subhanahu wa ta'ala naga nti omwana adamu ono asaana eri omwoyo gwe agutuuze agubuulirire yeebuuze kikyakulembeza Allah olunaku yaluyita lwankya ma qaddamat lighadi kikyokoleredde olunaku olw'enkya kubanga Allah subhanahu wa ta'ala tugamba nti innahum yarawnahu ba'ida abantu endaba zaabwe balabanga mwana wattu ebyokufa biri wala era omuntu okufa akuteeka wala mulamu era tomanya nja kufa naye kiki hali wala si kati n'omusanga ng'ebyokufa tafaayo yateyeeteekateeka ye Allah yagamba nti faayo ti Allah era weetunuulire weekyekinge mukko ganti enkya Allah bw'antwala kiki eninawe entanda yojaze eri muki abantu basibye entanda basibye emigugu nga mwana wattu girimu kugatta kwa Allah subhanahu wa ta'ala abantu basibye emigugu nga mulimu kugeya mulimu lugambo mulimu bwenzi zetanda zibalina ye entanda jogamba jolina olulwedde ekya Allah akutwale bwakutwala enkya kikyogenda okukulembeza kikyogenda okusangayo gyolaga kirungi ogendayo nga weetegese waltanduru nafsu ma qaddamat lighadi
mtu asana asirikirire alowoze ku kiki kyakoleredde kike yeekulembeza okuterekayo n'okukolerera olunaku olw'enkya. Ago gambo olw'enkya kisoboka kubanga bangi olwaleero tubadde nabo nga balamu leero bwe buti ng'enkya mufu tekiri wala ng'enkya mufu. Kale kamagambe kino kisoboka nti nze ayogera kisoboka okubanga ajali yange yankya nga mu kyokyo tetugendamu sigenda kuzuuka kisobokera ddala era tekikola mawulire mu maaso ga Allah nti yafudde ng'ate gyo yabadde mulamuka tebule ng'ayogera gyeri tukyewuunya ewa Allah si kipya ewa Allah si kipya. Ibadallah tweteeketeeke tusibe entanda zaffe kubanga akaseera konna tugenda kusiikana Allah subhanahu wataala. Ebyokubigambo enjagadde tusembyeyo ku hadithi eyo omukubaddu yagamba nti ayuhal muslimuuna abanga abasiraamu innal mauta haqqa ekiyitibwa okufa kwa mazima okufa kukakafu la raiba fiihi tekuli mukolaki kubuusibwa buusibwa nga nti tomanya olowana abuusabuusa ngana ngaobuusabuusa kulaganaga nti naye ndoozooba oba tekinendoba la ilaha illallah kubuusisa era okyalimu akabuusabuusa kubafudde era okyalimuaka nti tomanya mulimu atugamba nti okufa kwa mazima la raiba fiihi naga nti walau naja minhu walau naja minhu wabakuba yagenda kuwona kufa nga tagenda kufa yagamba nti la naja minhu sayyidi lbashar yandibadde kuwona ombaka Muhammad alaihi salatu wassalam asinga ebitonde byonna naye aliriddawo Allah yamutwala. Allah yamugamba ng'akyali mulamu namugamba nti innaka mayitu yadde mu nsi okyasse otambula naye oli mufu nange ndi mufu. Allah yagamba nti wa innahum la mayituna bonna nabo bakufa kati okufa tekuliimu kubuusabuusibwa. Muddu kyabaddamu n'agamba nti al mautu baabu kw'okufa mulyango okufa mulyango naga nti wa kullu nnasi dakhiruhu buli muntu yenna omulyango ogwo ateeka okukola ki okuguyingiramu okufa bwe kuba kyakulya buli muntu yenna agenda kukirya nga bw'atugamba Allah subhanahu wataala kullu nafsi dhaiqatu lmaut buli muntu yenna wakombezebwa kufa ojja kutestinga kufa alaihi salatu wassalam yakutestingako naye tebyali byangu n'alaajana alaihi salatu wassalamu naga nti abange inna lilmauti la sakara okufa kukaawu kutamiiza la ilaha illallah waliwo gamba nti kuluma okuluma ne kusukkawo naye obulumi nga busukkira ddala kati okufa mulyango nga bw'olaba ogwo fenna mutuyingiridde era mutufulumira kati n'okufa bwe buto bwe kuli. Ayuhal muslimuuna abange abasiraamu man minna ani muffe yasam asuubira alowooza annahu la yamutu tagenda kufa ani alowooza muffe tiye tagenda kufa naga nti wa man minna era ani muffe yadifau almautu an nafsihi yadifau almautu an nafsihi agenda okusindika okufa eryakusindikirize akweggyeko idha jaahu bwe kubanga kumujjidde ani oyo agamba nti nze okufa ŋŋenda kuba nga mwana watta okwejjako naga nti hawu yaharubu minu oba ayinza okubeera nga mwana wattu akudduka. Allah yatugamba kul inna almauta allazi tafiruna minhu bagambe nti okufa okwo kwe basalira entotto ne bakudduka ala nti kye ekirwaza kansa ti soda leka soda namuvaako sirina gafa mukyalo anyaga tiyafudde kimusujja ekyabalabe tebagala sula mutimba gwasiri gavumenti egaba omutimba olwa tebamusulamu nze siina gafa musujja gwasiri munaaba tugende twefuula abagezi ku buli kimu buli gwe babekaba omuddu abuuza yafudde ki akisidenti yabboda zitwali nazigoba siyinza kulinnya boda nazigoba tiyafudde ki baba takisi yani takisi naga sikyatula mu takisi bavuga bubi bavuza kimama bale asiyinza buli kimu alabanga ne Allah waba wakutwalira ku booda ne bw'okola otya
Allah alete nsonga ikubira diru ngefuna nuga tukanina ninja boda sita kisijia kunduisa kwa msaje kutoka ajiri naga kisijia kwevuga nja kere wa kwa boda aliwa na ajiri nja Allah anga yateka teka Allah yateka teka buli omuchi onofa ilamu ni matuga matolo hozo ugeenda kufaku chichi ugeenda kumwala magenda kutemula enotomi fako wefaku chimu kusiba antanda yo era okufa okusinga okubanga kubi ye muntu okufa nga tafiiridde ku busiraamu yenfa ekyasinza tujja mu nsi ne tulaba abantu abafa mu nfano gati musajja nga yafudde mubi yasogonyose juzi olwa accident yakagwa wali ekawaala omusitensi bya omuntu yenna n'asogonyoka balaba bakuba masasi yono gati baakubya amasasi mayitirivu mayitirivu musajja watu nga yafudde mubi okulabanga kubi nayo okukyasingidde ddala okubanga kubi ye muntu okufa nga talina busiraamu abaalabye abaazikiridde abaakomye kati mu by'olina okulowoozaako ennyo kusaba Allah kukumira ku busiraamu n'okubanga ddala obuteeka mu nkola budde nga mutandise tugoba yagamba omwalimu naga nti abange waman minna ani muffe yastatiu asobola ayo akhira mautihi okubera nga ayongera o ayongera yokufa kwe idha jaa bwe kubanga kuze wala ulahba newe rubalutemya lwaliso ani mufi asobola okubanga okufa kwongera yo wala ulahba yedde utemya lwaliso tigenda hali ayina abanyabu wallahi nahnu dhuafa tuli banafu bakitawe tuli banafu tosobola kala kuba otungeze kukigamba nti genda Allah na turaga abaddu abalajana Allahu akbar abadde musimi yaka atanu yaka asanvu teri sala fala saddaqa wala salla teri sala walakin kadhaba wa tawalla ali mukulimba mulimbi mukuwaka ne bataga Allah bwaga kubanga mutulekeda mwete mututisa bako kufuru kuja naga mantu rabbi rujuuni Allah zizayo laula akhaltani Allah sengoni ndikiriza menga abaddeo bamukubiriza sala sadaka tafayo kasaira nikatuka Allah kamuja mu dunia yagamu mwalimu naga mantilidha nipala alawwal batu gamba batu kulembera batu soka tazawwadu minat taqwa mwesibirire mwana watu etanda nokutya Allah subhanahu wa ta'ala fa innaka la tadri olwensonga tomani idha janna laylu hal ta'ishu ila alfajr idha janna laylu hal ta'ishu ila alfajr kubanga tochimani oba mwana watu ekirobwe kijja ngabo tuchinimwe sawa zidobwe kizze hal ta'ishu tochimani obono wangala ila alfajr paka kumacha kusubuhi onobera uto yaddo ina program mache nyonja kera ngende je nkolera nato chimanye echo to ina garanti kuchyo cho ina byo plan ina toganibwa na ye nche si chinene okubera ngo osula mukabulu yencha lero obuzibiza chola bato ku sahaba aitu Abdullah ibn Umar alayhi salatu wa salam ne maro kumulamira namgati kun fi dunya ka annaka gharib au abi sabil bera musingo lingo mugeni obo mtu asale kubo teri mugenya atuka watu sedafu na mirembe nolukolo na simba na tacharuka bamubi na yo mugenye yenna baba lambale nuno zina tero kugwa ko ngende nawe bera musingo otyo ina juraga bera mo mtu asale kuba amagamaga na atura keno nero na itaona agenda boto boto ke dokufana gani kati asar ya gama alayha ya gama Abdullah na mazuri la waswi yeyo ekira muchoma ka Muhammad alayhi salatu wasalam yali nga gamba idha amsaita boba bubungezeza ngabo bungedde fala tantadhiru al-sabaha towa magendo bukensa ibada jo solo kola muddo gwe kiro kikole eka kitaji kolencha boba kunya kadda kasala la yijisali Qur'an jisome sadda kango sobola tolindira kuba tomanya Allah wa kutwala na gama nti wa idha asbahta atabu wo bukeseza fala tantadhiri al-masa towa magendo kubanga mwana watu wa buzinja kubanga bameka abukeseza ne batabuzibya bameka abuzibiza ne batabukesa Allahu akbar banji baba ni wakuu banji bomani bomani gundi ya kutweba kana ye Allahu akbar wali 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 mchala Allah msasiri tuwabira wechisera wanuna ye ne mchala angache mungira kuswala amitumani
bamta mama Zaid yalinga tumujukira Allah yomchara ya sala bulungi swalayi ishaabi najimaliriza nako onadde waka na yekera watugamba nti yafunye kizibu kyali kyaki yali akachapati chapati tosiria sika naziba kubako chapati yali tenga yembeje kusiye singo tukulira bavuka munda afulibanje yali chapati negende wachamu bage no mtu wale mnapo mulongosa twante bige bya Allah kufe binji uwa kalya mmeka azigenda watu naam wajise kadeke imamu watu situwe na malizi kuwa kalya mzi inkuba barakallahu fikum jazakumullahu khairan khair mukize tunata nikira bade mai tunabimala yo ekisobode bimala yo leo mcha utwa muzika twali we utaliji wa muzika Allah msasi. So now we don't go sa ukufa kutukuli wala kwa kutukuli wala umgezi yenda yeye tekira ukufa wallahu ala wa alam subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الله أكبر.